Chana kunyonyi ni dala Kitalo, Kitalo dala eri TikTok family eri aboluganda lw'omugenzi. TikTok family yafiriddwa ko munnaabwe abadde amanyiddwa nga Tupac. Aono nga mwana nzaalwa yeggana naye nga ku TikTok okwo abadde famous nnyo era ng'abantu bamukkiririzaamu nnyo mu content we gw'abadde akola. Tupac yafudde nga bwe nkugambye nti munnansi wa ggwanga lya Ghana, ono amannya ga matuufu amazibuzibu naye ng'abadde ayitibwa Ahuwefe era nga afiiridde ku myaka 21 egy'obukulu. Omwoyo gw'omugenzi Mukama aguwummuze mirembe. Nono amawulire gatandise okusaasaana akawungeezi k'olunaku olw'eggulo nga ziri wakatikati w'essaawa 12 n'essaawa 2 ez'ekiro. Ezo z'essaawa amawulire gatandikidde okubeera nga gasaturating, nga basoose kubeera nga tebagakakasa wabula oluvannyuma ssaawa nga 4 ez'ekiro ne gakakasibwa nti ddala bambi Tupac avudde mu bulamu bw'ensi eno. Gayona abadde talina nnyo bingi by'akola ku mukutu guno ogwa TikTok, naye nga bw'omanyi nti TikTok yafuuka etutumula omuntu from nowhere, esobola okututumula ne bw'oba obadde ojjako buzinooseka. Mulabako wano e Uganda abaana tubalina Yash Pop yajja buzina akola bw'ati buntu bwe dakiika emu, dakiika bbiri n'afuuka famous, fenna ne tumumanya ate ne twagala ekyo ky'abeera akola. Nawe kityo ku mwana mulenzi ono Tupac omugenzi kati abantu bali baayagala nnyo ka fashion ke akenviiri, yali musajja wa abadde muvubuka asala akapata completely, ndowooza kye tusobola okugamba. Era akapata kaako abantu babadde bakaagala nnyo, then n'okubeera ng'akyuwinga oba kwe kugaaya, abadde agaayagaaya nnyonyonyo ng'alaga abantu engeri gye basobola okubeera nga bagaaya ebintu byabwe ebyoso. Tupac yo I think ndowooza gwe ali ku mukutu viki exclusive ogenda kubeera ofuna information egenda okubeera ng'esinga koko wano. Kyenyinza okubeera nga nkugamba n'okusaba subscribinga ku mukutu, bw'oba omaze okusubscribinga makinga sure nti okwata mukadde n'okajja mu kigambo personalize n'okateeka mu kigambo all. Now ku nsonga y'okufa kwa Tupac ne TikTok family okubanga eviriddwako munnaabwe, kankoneko ko katini nnyo ku nsonga ya byabadde bya bimbuuzibwa ennaku zino. Inbox yange ennaku nnyawe sibadde nsanzeeko message nyingi, naye ng'abasinga bambuuza nti TikTok bw'enaaba ayigiddwa mu America nga bwe kisalwawo, Uganda tusigaza TikTok nedda ba mikwano okusinziira ku biraga application ya TikTok. Kiraga nti America singa bukebera yakumakya nebera ng'eggyeko eggyewo TikTok oba egiweze mu nsi yaayo, it means nti ne Uganda tuba tetulina servers TikTok kwe tujijja. Ogenda kera kumakya nga app eyo mweri mu ssimu yo eya TikTok ng'ogiraba naye nga bw'ogiggulawo ebeera ekugamba ela. Okitegedde? So ekyo kye kimu ku bibeera biraga nti TikTok servers zaayo zivuddeko lwa nsonga nti satellite kigambibwa nti satellite TikTok okwetudde ffewa ne Uganda tetulina satellite eyo kutudde application eyo, wabula tukozesa satellite ya ggwanga lya America. Kitegeeza America bwewera TikTok ugenda kubeera nga naawe ali e Uganda toyina TikTok, omusimu ye ejja kuba esigadde mu bwaji storing adda, naye ate ojja kuba tosobola gyopeninga ng'olina option emu ya kujani storing. I think inaku mbanka kuwadde bulungi ejja kuwulira emiranga ba TikTok still baddamu ne bafuna gundi endala. So temusabirira America egiwere lwa nsonga bw'egiwere America ensi nnyingi ezitalina servers, I mean ezitalina satellite nga zifuna data okuva ku servers eza satellite ya America. Oba olulimi nkozeseza lusayansi nnyo. Kale I think ekyekyo naye ng'omwoyo gw'omugenzi Tupac Mukama agulamuze ekisa. Gayi abadde alabika muvubuka abadde alabika ng'omuyayeyaye naye ate nga alaga abantu ebintu ku TikTok ebibasanyula. Mukama ayongere okusaasira n'okugumya abafamire ye okusaako ne TikTok family yonna mu nsi yonna okubalaga nti leero obulamu webuli enkeera tebuliiwo, oba mulamu leero enkya n'ofa nga tetutegedde nakikusse. Bampita Viki nkoze ne Joel Camera.